era kubanga kye bakola kikyamu ensonga lwaki ndi musibe olunaku lwaleero. Enough is enough. Kitegeeza bintu byebagamba bulijjo nti bakozesa abaana babasuula kasasiro byebituufu. Mbadde nsula kulawunda bawuta ekibenga wonawona natimba timbawo nteekawo emizindalo gyange lwe kaseera nteekawo esente zange kati bonna wonna batimbyewo bayaliriddewo yero bayaliriddewo emibyegana biki befule mu bulijjo bebabeerawo balinga. Abantu bano babi bannange twayiga ekintu kyotutamanyi twatomera ekintu kyotutamanyi nze kati kambabuulire. Ne bagezaako obubba ne bubalemerawo ne basalawo busazi kulangirira ebitaliiyo era mami byabakama byalangirira ebiriiyo babiiya buyiyaawo. It is the final channel B in the No. Onako olwaleero Bobi Wine ayogeddeko eri ensi. Omulundi ogusoose oluvannyuma lw'okubeera nga we yawangulwa mu kalulu nga Electoral Commission we yalangirira nti President Museveni yamuwangula 58 point oba ki ne Bobi Wine abeera awo mu 34-35 weewat. Onako olwaleero asobodde okwogerako eri eggwanga. Bobi Wine awakanya byonna byonna Justice byabakama byalangiriranga nga ye agamba bino ebintu byo tebyali bituufu okusinziira ku ye yawangula akalulu kano. Bobi Wine bw'atyo bw'agamba, agamba yawangula akalulu kano era bakyakubaganya birowoozo wakati wa kampu ye bagende mu kkooti oba babireke abantu banaasalawo. Era yagamba eno Justice ntandikwa y'abannayuganda kwenunula nti struggle etandika butandisi. Kansoke nkwe Bobi Wine ohulire ku byayogedde. Ne bagezaako obubba ne bubalemerawo ne basalawo busazi kulangirira ebitaliiyo era mami byabakama byalangirira ebiriiyo babiiya buyiyaawo ba operative wa Museveni ne babimuwa n'agenda ku TV ezaali ziwambiddwa zonna n'abikola ki n'abirangirira. Twongera okubiwakanya kubanga bukyamu era kubanga kye bakola kikyamu ensonga lwaki ndi musibe olunaku lwaleero. Nalabyeko ng'abasirikale abapoliisi nga bagamba nti Bobi Wine ayina okuvaayo n'agamba abantu tebeekalakasa. Si kinetagisa kugamba abantu kwekalakasa. Bannayuganda bamanyi nti ddembe lyabwe okwekalakasa mu ddembe. Bannayuganda bakimanyi era tekinetagisa nze kubagamba kubanga bakimanyi nti eryo ddembe lyabwe. Ndi jazi omu ku bannayuganda. Bwe balonda obakulembera Mwami Museveni n'akola bumenyi bw'amateeka nga bw'abadde ng'akola era njagala obajjukiza bannayuganda nti temuba na musango gwe muba mukoze ne mwekalakasa mu ddembe nga temumenye mateeka nga temwirye musaayi. Eryo ddembe lyammwe libaweebwa Katonda ne likakasibwa ssemateeka. Bangi abatakkiriziganya kyakugenda mu kkooti nga batutegeeza nti okukuba kumala budde kubanga abalamuzi bonna abakkooti enkulu bonna tewali asobola kuwakanya Mwami Museveni. Bonna Mwami Museveni yabawembi bonna abakozi be n'olw'ensonga eyo tebajja kusala mazima. Era ne batutegeeza ekyaliwo Dr. Besigye bwe yagenda mu kkooti n'ekyaliwo Maama Mbabazi bwe yagenda mu kkooti n'olw'ensonga eyo ne batugamba kiba kyakumala budde bwe tugenda mu kkooti tubanga abalaze Mwami Museveni tumuwadde sitampu eya legitimasi oba yogamba ine mu kkooti tugenzeeyo. Naye ati wabaawo n'abalala nga bagamba nti ku bujulizi bwe tulina obungi kikulu nnyo okubutwala ne tubuteeka mu kkooti ekkirizibwa mu mateeka. Newankubadde balina okubuusabuusa mu kkooti eyo bagamba nti okubuusabuusa kwonna okubaddewo ensike ekulabe. Eyo we tuvaayo full figure olunaku olwajjo President Museveni yabadde akomawo okuva e Rwakitula ng'akomawo mu State House e Kampala okuddamu okutambuza ekisanja kino ekigendo tandika nga May ng'amaze okulayira. Naye babuloga b'NRM batandise okuwanda omuliro balabanga batandise obba kubateke. Waliwo akatambi kano aka full figure ketwaguddeko nga full figure yemulugunya wano ne wali agamba mulaba ebintu naffe twabirabirawo sebatugambanga ntulowooza balimba bikibiye wakimbyogera full figure keyeyogerere. Bana abantu tebasiima bana abantu bali appreciate bana abantu babi baadde boogera nga tetumanyi nti abantu bano babi abantu bano okumanya babi. Olunaku lwaleero muzeeyi asimbula bagenda kumwaniriza ku State Square y'essaawa 11 muzeeyi asimbula lya ntonde katumanya nga asimbula e Rwakitula atuuse lya ntonde ali mu kujja bategese emikolo bategese pate zonna zonna mu Kampala muno mwonna naye tewali muntu n'omu gwe bayise kubadde ku front line. Notagambako nti wadde isima holax jangu oyimireko wano obadde mu lwanyi obaddewo full figure obadde wano bajja obadde wano mivulo obadde wano asibakate obaddewo ng'oteekawo feso oteekawo mubiri
kati batu seba kungulira batu seba bila sente bavuddendo dono msaja wa chisati ya tagese bine vintu bavuddeyo mbepa mbani mbaniza muzei mbamu mmele babela ku front line na wabela utuatu wabela ku front line kati bali mmele bata niso kujaguza wale kuno kuliko PPS wa muzei ndia kati na mchituwa leo mta asime kubantu temuli appreciate ya abantu wa nange tulibanyi vukupanga tuwa jeo festa fe tuwa lona bantu wa NRM tuwa lona baganda tuwa lona bantu wa positioni tuwa lona budi wa mtu wa fuka angaba zipe misa tulinga bata abantu nena hapa ntuwa katine nye kemuizi kewane kama mwana ntino munange jango imirile kuwano katimu agalo kujaye mbuto musebe ni abalabe musongole katimu msaje wabi sate alaika ya tegese chindu chino mufeo isi matukole conference botu alakeri kusitokane sene tulizufuna anga enseona yone manifu afuna sente tuwa lanua tufumidua budi wa mba tutia wama nitu inesede mpiti livu tulibavu bazili na hebo kati mkumikoro jie mmele bafu deo bade basu ndaga buto baringa baringa bine mufeo tukole conference tulangiri abantu wa nituwa bagambeko eiza mzee iye kenyi nini atuwe kini enough is enough chite gaza mtu ya bagamba kujunti bako saba na basula kasasilo David Tufu mbade nsila kula unda bauta chivenga unaona na timba timba wo nteka we mizinda mjangu kasera nteka we sete zange katipo unaona batindi ya wata bayari lidewa mige kanabichi befule mbukujia babayera ubalinga abantu wa nwabiba nange tuwa ili ya chincho tamanyi tuwa hato mele chincho tamanyi ze katika mbaburi akachiko kebio kulonda koka avudeo ne kagamba obutambi Bobi Wine bwateeka ku social media ye Facebook mubulaba obulaga aba polisi nga bapakira obululu obulaga obululu obutikinge akachiko kebio kulonda ku kagamba ebwo obutambi obwe mulaba sibwa wano mu Uganda era gwe obo ina ka video ko labye ka kulika aba na Uganda kimanye nti akachiko kebio kulonda ku kagamba obutambi obwo no obulaga vote rigging na chi okusinziza ku page ya Bobi Wine sibwa wano Uganda simanyi gwe aliyo bo kiraba nazo sobola okusinzira awo nompa comment yo gw'obutambi wabulabyeko ku Facebook ya Bobi Wine bo bwaki njya kunonya engeri gye nyinza obafunira muko ku butambi obwo mubalage nange neyongera okukakasa nti no obutambi bwa Uganda oba sibwa Uganda kubanga tetuli ku social media abasinga ate okufuna internet kizibu nnyo wabula tusobola okugezaako okuyiya naye tujja ku nga internet ezeeko tujja kunoonya tulabe ddala Bobi Wine yateekayo bya bulimba oba akatiiko k'ebyokulonda keekayogera ebintu mu ngeri ekifuula nnenge sijja suka wano onaku olwaleero it is a final channel internet yeerese okubeera nga tubawaayo katono ebintu obifuna si kyangu naye oba obifunye ng'obikoze ate obiteekeyo otya obulamu buzibu nnyo naye tweyongera okwesabira tweyongera okukuuma eddembe tweyongera okweyagalira mu Uganda yaffe bwetyo bweri Uganda bwetyo weri tukuume eddembe tulabe engeri gye tuyinza okufuula mu Uganda ennungi okusingako wano nze nabagamba buli avuganya aba alowooza alina kyayinza okukyusa ku feesi ya Uganda ng'agyongera waggulu teri yayinza vuganya ng'agamba munonde ennyonoone Uganda sikisuubira ekyo era abantu bayinza muwagira era abawanguddwa oba abawangudde bonna baba n'enteekateeka emu yakulaakulanya Uganda naye waliwo abalowooza ndino Uganda bagiwagala okusinga abalala naye nga ffenna Uganda tujagala kyekimu so tuyinza okwawukana mu ndowooza tuyinza okwawukana mu bikolwa naye ekigendererwa kyakulaakulanya Uganda it is the final channel being the no I'm out. Yo, yes, the sit down with Charlo. No, Navajo Mucharo, never colonial, the sit down with Charlo. No, don't Sasuza on the team, you're Sabeli Alambikua. Yes, Mobile Oman is a taxi, Sirina Tamuzevi get it. Silekwine wange doja Zokunda mchalo na gana Akana. Engeri jo meketa sende Onon kube chituli musawo Okira kempoza Bulichenko lo yaka lo musoro Rachi. Wafunye na malala Batali na sende dadia donati Watisapo ngovieko Facebook kuto yaka lambeko Chokawe nkuwako Kumako bato yaka landieko Olimuzibu nyo, tukola na yo ya kalori nyo Yenko lazime nyanyo, okuweze chikumi nduya na nyo Ogutete igwa yero, gota vamo go gwanda manyo Sile kwini olimba nyo, nimbi temia kukula vinyo Mubutufu kukoye, kumingiri zana yonduse Kukumo mwambu kirali da mchalo, na yembuse Navayo mchalo, yes,
the sida mucharo. No, navayo mucharo. Nebo ekologia se sida mucharo. No, don sa susa ODD, bionsa baby da lambikua. Yes, mobile man is a taxi, siri na tambu se bigere. Wabula ndavye, sile queen is on damye. On sa susa bulichimo, on sa susa TV, on sa susa yaka na mazi. On adela na kusa susa bulamu, echintu chonga chivulamu. Wafu no molala achivemu, guo chito chivemu. Chivemu, chivemu. Baga ambatoli na waka, ochusa chuse miaka. Sile queen oli muka, neva kuwendulu kwe totere muka. Mumutimo gumienyo, irankulaba tocha mfako. Otade molu seko nyunyu ntanko genzi gwewo. Kati tusulira na maluma, maluma. Habana cheche chivaruma, maluma. Neboda mbuga chivaruwa obagwe. Echoto chikuruma. Nekezo kameza mwana. Chokobo za kuduka batu wanja. Mwana. Ujagala kunzi za mchalo kwe. Navayo mchalo. Yes, the sida mchalo. No, navayo mchalo. Nebo ekologia the sida mchalo. No, donsa susa ODD. Bionsa baby da lambikua. Yes, mobile man is a taxi, siri na tambu sebi kere. Sile queen wange doja, doja. Zokuda mchalo na gana, gana. Engeri jome keta sende, onon kube chituli munsawo. Okira kempoza, bulichenko lo yagalo musolo. Rachi, wafunye na malala, batali na sende taja donati. WhatsApp ongo vieko, Facebook kuto yagala mbeko. Joka wenku wako, kumako bato yagala ndieko. Olimuzibu nyo, nyo. Tukola na yo ya kalorie nyo. Jenko lazime nyanyo, okuweze chikumi ntuya na nyo. Ogutete igwa yero, gota famu ogo gwanda manyo. Sile queen olimba nyo, nimbi demia kunkula vinyo. Mubutufu gukoye, buminkiriza na yontuse. Kubo mwafu girali da mchalo, na yembuse. Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no. Navayo mchalo, nebo ekologia se sida mchalo, no. Donsa susa ODD, bionsa baby da lambikua. Yes, mobile man is a taxi, siri na tambu sebi kere. Zanelo nkulukuta, nizemo kofu mani nkalamata. Kanombaida we senda nusie ya kakoze, na kekolende. ODD.